ono ye ono ono avuma era ono mukuvuma ye adani mukati ne yeugoma gamba okuvuma yale yakifuula ng'omugano bavuma ate ne bewananga bwe bavuma you know ekintu ekyo kibi naye ku luno ndowooza yali nyetokota gwe yawalampye ndowooza yamusanze ng'alaba era nga bwe baligera nti osaagiranga gwe walusaagiriddeko evuvumira teritula ku munyango ku luno ndowooza yatudde ku munyango era amateeka ne gamukwata ekintu ekyo ky'okuvuma tekiwagira era tusaba ne baganda baffe abali mu production nti ekintu ekyo nammwe mukimanejinge omuntu okubanga akozesa facilities zammwe n'avuma kati nga juzi waliwo akatambi akawadde katambula full figure ayina omusumba bajira kwekwata mu studio naye ate none yennyini yabakyaza n'akola empisa mbi ate n'akasaasaanya ku social media kati kifaananyi ki ky'oba olaga eri abantu abakulaba so ebintu ebyo ebyokuba nga mukozesa studio okuvuma abantu batwala obudde bwabwe abamu bateekamu essente okuzimba amanya gaabwe si ekintu ekyangu naye omuntu ozimba erinnya ate katono ye najja n'alowooza nti ajja kukozesa ebigambo bya kuvume ekintu ekibi ate n'akyewaniramu so tusaba nammwe abantu be bavuma kubanga an offense of offensive communication okufuuka offensive communication kiina okubanga kiripitingiddwa of course for lack of a proper word mu Luganda judo otera nnyo okunyamba something repeated ekivumo kiina okudibwamu emirundi egisukka mu gumu ate n'owekibanga kiddamu emirundi egisukkamu eyo ebiri nti n'oyo yennyini akosebwa ayina okuvaayo so bwe bakuvuma ne bakuvuma buli kimu naye gwe n'osirika munange tolowooza nti poliisi ejja kujja ekuyamba on your behalf olina okuvaayo naawe n'owekubira enduulu oba oliawo naffe ne tukuyamba abantu nga bano mubutuufu ne tubavunaana tulekerawo okuvuma bavume buli omu n'abantu boolaba nti bakitiibwa mu society walampa kabaka walampa katiikiro walampa road mayor te n'otuuka ne ku Museveni his excellence so ebintu ebyo abakazi ba politicians mubavumira ki ebintu ebyo bya bulabe nnyo naye katulowooze nti amateeka gajja kubagolera enkoono entumba omuntu gwe yavuma erinnya lye erimanyiddwa ye Omulangira Ssuuna naye nga n'ebigambo bye yakozesa bigumu nnyo okubanga tuyisa ne ku mpewo bibi nnyo era nze ffe twagala okusiima Omulangira Ssuuna okuvaayo n'alaga nti ate ye ayagala kugondera amateeka ate ffe tuli beesimba okubanga tumuwa bwenkanya era tusaba n'abannayuganda bonna bavumye mutuufu nammwe muveeyo abantu kibatwalira obudde kibatwalira sacrifice kibatwalira n'essente abamu balamu b'abantu bakazi b'abantu abamu banyazaala b'abantu so okuvaayo gwe n'olowooza ku lw'okuba oliawo omugama yakuwa ebigambo obukozese nga bw'oyagala awo tetugenda kukuwa ebeetu okuba ng'ovuma so gwe bavuma ye Mulangira Ssuuna musajja muyimbi.